Alright, omulungi atulaba ku mukutu gwa Nurdin Ntege awamu ne Megatron Media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, ndino omukulu Nurdin Ntege. Tugenda kulabika nti tutanya oba tudiscussing ensonga ez'enjawulo naddala kalulu kaba election ya Kawempe y'omambuka oba Kawempe North Constituency. Mu kaseera kano bannayuganda bonna awo batunudde okulaba kyekigendo okulabika nti ate kifubutuka eyo. Oluvannyuma lwa flag okuba nti bagiwadde munnamateeka omugundiivu Erias Luyimbazi Nalukoola, tufunye amaloboozi ag'enjawulo ageemulugunya n'amaloboozi oba oliawo agasagambiza nga galaga nti gwe bawadde kaadi yabadde ateekeddwa okulabika nti ate agikola ki? Agifuna. So mu mbeera ezifaananako bwe zityo tugenda kutandika n'abo waagi abeemulugunya. Mbadde ku mikutu gimugatta bantu okwo tulabye abantu ab'enjawulo abagamba nti Bakawempe y'omambuka Bakawempe North Constituency nga bagamba nti newankubadde ekibiina kyawadde Nalukoola kaadi si yabadde asaanidde. Amaloboozi ago tugafunye nga bazimbira ku ki endowooza yaabwe eno bagizimbira ku mbeera olw'okuba nti Nalukoola yakayingira ekibiina n'emyezi teginnawera 3. Bagamba nti Umar Magala abadde foot soldier. Takoma kuba foot soldier abadde ye mobilizer wa Kawempe Kunga. Bendo lyonna division ye Kawempe. Magala yakwatiridde ekintu ekyo. Magala ono abadde political prisoner bamusiba emyaka 2.5 nga bamusibira nsonga zino za National Unity Platform. Bagamba omuntu ava atya eri najja myezi 3 ne bamuwa ekibiina ne tuleka bano abaana abaffe betuleze ababadde loyo eri ekibiina. N'abalala bagamba nti okusinziira ku personal characters z'omugenzi Nsereko ono yabadde ajjayo bulungi nnyo ekifaananyi ky'omugenzi era nga Nsereko bw'anaatuuka ku ground olw'embeera ze zino ajja kulabika bulungi nnyo nti ajja kulabika nti atuula mu bigere eby'omugenzi. Kati awo wetwagala otukubira ettooki ku bantu bano bwe ndowooza eri ki? Ekisooka mbalamusiza mwenna. 1 baba bagamba mugende musome ebitabo ne bw'obiteeka asinza okusoma ebitabo mu kiraasi si gwe bawa makisi. Ayisa ebibuuzo gwe bawa makisi ennyingi. Tebayinza kugamba omwana oyo bulijjo azannya buzannyi naye ati babawadde ebigezo yasinze nti bamuggyeko makisi ze. Olina okusoma ebitabo nabyo n'ebitabo n'obitegeera. That is 1. 2 ekibuuzo kiri nti bawa batya Nalukoola owa DP ne balekawo abaana ababadde mu struggle ya Nuupu bafuutu sodia olina bongambe be basiba n'abalala. Right. Kye bagendamu wano yigirawo nnyo. Gye basindika Nalukoola si wa Nuupu wa bonna. Gye basindika Nalukoola si wa kusanyusa bantu. Tugenda mu lutalo olw'okulaba nga tununula eggwanga lyaffe. Naye yadde oyagala nnyo omupiira. Omupiira gw'omanya ogusamba. Biri. Oyagala nnyo omupiira. N'ogugula wagugula. Naye ekyalo tugamba tulina be tugenda okusamba nabo. Balina abasajja basamba omupiira bafubutuka emisinde. Tuwe yagula omupiira oba tuwamanya okuteeba amagoolo. Wana atuleetera obuwanguzi. Oba omusajja ono engeri gy'ayagala ennyo omupiira tugumuwe. Nga naye mumanyi bulungi bw'asiba ogusooka ekigiddako kigwo. Nga naye mwalabako eri sayidi balina Messi. Okitegeera? Okufuna. Balina Lionel Messi. Ligi gy'ogendamu erimu ba Cristiano Ronaldo. Kati bakubuuza David Obuwa. Tuwe Obuwa. Tuwe ani ono waliwo omusajja wa Bamoke Mwerabidde. Musambi yasamba mu Africa Cup yaliko Egypt. Ani Faruku Miya.
waliwo ono abadde musajja wabbamuke musambi w'omupiira ne kati akyaliwo abaddeko ne mu Viper era still yabadde agenze India nadda kaakati musiraamu n'erinnya lya kisiraamu naye mbadde nkuwa analysis nti waliwo olwopima nti kale ono ayagala ennyo omupiira gwe tuba tuwa oba tuwa omwana asinga talent tuvuganye kuba bino bye tulimu singa empaka zibadde za Nuupu ani asinga okwagala ekibiina ekyo bituufu ani anaawaana Bobi Wine bano bandisinga gundi okuwaana ani Bobi Wine okusinga Nalukoola okuwaana Bobi Wine naye gye babasindika walala Bobi Wine si yaliyo tulwanira buyinza nga bya bwongo kati obwongo ye talent y'omupiira gyengezako kuwa nti with the living examples nti twasindikayo ko ku bantu abalinga bano betwogeddeko kaabe Seggirinya gwe bali mu kuddira mu bigere Katonda omwoyo gwagumuza ekisa amusonyiwa ebyamusobako ne Seggirinya tetunnamuwaanako mbu yakola nnyo mu parliament yakolera abantu andi kati nabano bagamba nti Seggirinya kye yakola ne Bansereko bakisobola bakolako ki Seggirinya bye yali yabikola dda ye ng'akyali ku level esookerwako mu parliament yagenda okujja ng'ayongerako buki bwongezi bano batugamba bajja kubikola batulage bye baakola tebabirina anti bonga bo babadde tebalina bifo bya bukulembeze oboolyawo Seggirinya ali road councillor w'e Kawempe Seggirinya kamukubuulire yavuga emigaati n'agitwala Mulago ng'acha ne Mbaraka Munyagwa omujjukira ne Mbaraka Munyagwa nga tannafuuka na councillor n'ayingirira ensonga za TV lwaki muleetera abantu okusasula TV bakwata ebi-TV ebikadde n'abikuŋŋaanya ne bamugoba emisinde oyo yali Seggirinya nga ne ku ground olaba teyalinda kusooka kutuula mu ntebe kati bano bazze na comedy kanyambala ebisaati kankube endongo ngenda basamba bituufu ebyo naye ate luli olukiiko olulala naye Haji abaana bano bennyini aba Nuupu abavuddeyo n'amaloboozi ago bagamba nti Umar Magala abadde ne credentials zonna zimufula omubaka wa parliament ziriwa yakola ki ekisookera ddala Umar Magala abadde mukulembeze mu Nuupu bamuwa obukulembeze bw'okuba nti ye mobilizer wa Kkunga mu division y'e Kawempe bakimugjeeko akyabulina takita akibeereko nnyo Umar Magala bwe buba buyigirize abadde musomesa omutendeke era nga yasomesa nze yansomesa nako baabo we musomesa omutendeke ku Mbogaawo senior 1 Umar Magala ng'ogyeko ekyo ne bwe tugenze mu nteekateeka zino ez'ekibiina eza debate era yapafominga bulungi nnyo ng'era omuntu ajjayo ekifaananyi bituufu ebyo ekyobukulembeze ddala kati bagamba nti Magala tabadde mubi naye ekizibu ky'obubaka bwa parliament era omubaka yali wa Kawempe North yakyogera yali Latif Ssebaggala nti ekibi ekiri ku bubaka bwa parliament tebuliiko bumyuka bwe tulonda asinga tekubaako amumyuka nti deputy we asinga abeera ani abeera omu tuli kumusomesa mulungi era sigamba basomesa naye gwe buuza abantu abali ku TV omwana wo ng'omuwerero yagala abeere musomesa oba looya byonna bikulu Haji kubeera omusomesa ndi bwe nti tubuuze abatulaba wano ewaffe mu Uganda nga tonyonyodde bingi totute side nga naawe oli musiraamu mu audience mwoyita abantu basabira baana bwe okufuuka basomesa oba balooya mu perspective ya byanfuna Haji oli ajja kugamba munnamateeka oba oli awo olw'akasente akali mu kebibe nebyenfuna ne bw'obijjako kebibe bubonero bwe bagabirako education ne bubonero bwe bagabirako law koosi zombi ezo byawuka anti Haji waliwo omwana asoma nga points nnungi aziina for instance kwechesi
neyenge ekiruubirirwa kye kyakuba musomesa oyo ali omu nafuna points ze 18 ndi mwono omuzadde waffe ffenna tugambye tubatadde katiba nti tubuuze abantu 100 automatically munnamateeka abajja kusinga lwaki olw'ekifaananyi kye bamulabiramu n'emirimu gy'akola naye ng'ate n'egy'omusomesa teri ayina mubi kaabe musuubuzi kaabe wa kigaali bonna balungi emizimu kuba ow'ekigaali bwatakivuga gwe looya tojja kivuga naye omugaso naye waliwo kye tugamba okwegomba kwaffe ffenna paasende esinga kugwawa ngezaawo kutera katiba nti nzikiriza magala musomesa mulungi naye tuli ku level era tutaddeko abalungi bameka babiri oyina Messi oyina Wayne Rooney bombi si balungi nga neera ne Wayne Rooney bwomubuuza mu kasengo gwe nakaani asinga agamba ka Messi kakambu point gyokoze mu debate mwennyini babuuzizza abakontanyi nti buli omu ku bana abali wano ani gwe weegomba nga gwe wejjeeko weegomba ani abalala bonna ne baleeta takabbulu nze siina gwe neegomba nze nekkiririzaamu bwe baatuuse ku mukulu Umar Magala bwe yasituse n'agamba ebbanga lyonna nzize ntunuulira omusajja ono Elias Luyimbazi Nalukoola yongera ku ddoboozi nzize mutunuulira olw'okutakabana kwataddewo okulwanirira eddembe ly'obuntu n'ebintu ebirala byonna byazaakola ng'omukulembeze omusajja oyo mwegomba nga naye amukkiriza naye kennyini amukkiririzaamu kaakati bafuutu soja kye babadde bakola Nalukoola abadde akikola ku leva ate ey'amateeka tugende mu kkooti kuba bafuutu soja mulina gye mukoma n'akalala Umar Magala bw'abadde mu kkomera bino bwe bamusibira simanyi okukolerera bibbomu ebijingirire ebikolerere ono yabadde munnamateeka we ate ku bwereere kaakati bafuutu soja baagala omusajja ajjemu mpale oba afuneyo kipulasta akiteekewo omanyi waliwo eŋŋombe etambula ekavulaawo bagamba 226 n'obululu bwonna kati bwe tugendamu fuutu soja twekwatiremu kyekibabobbye emitwe andi nkugambye bwe nti nkuwadde Messi ne Wayne Rooney ng'akasajja kasinga Wayne Rooney okukuba assist yadde naye azikola bwe katuuka mu box okuteeba kamusinga okuteeba yadde naye akola ki ateeba bwe kateeka nti katubateeke ku kaliya tugende basigaddeyo 4 era kabateekako yadde naye asobola naye nga bakugamba overall kati aje ekyo kyekikuleesezza wano osomese kuba gwe ango muobirabira byendi mu kutematema fuutu soja yeetaaga n'akuwuliriza byendi mu kutematema byebyo bwe tumala okukola bino byonna bye twogedde nakugambye nga ntandika nti bano abantu tulina gye tubasindika nga si wa nuupu si wa NRM tulina ttiimu kabiriiti eri baleese bannamba 11 yaabwe namwe muleese 11 zibanga oyinako nsereko mpaka z'amawanga Spain ereese cream nga Bungereza Uganda kaakati mulina okugamba mwagala ggwanga kuwangula oba mwagala kuteekayo ko ku bantu bammwe kyekibuuzo kubanga nuupu egamba eri mu struggle kitegeeza mulina kye mulwanirira mwetaaga obuwanguzi bwe mukiyita mutuuke ku buki ku buwanguzi paalamenti teeke ziyinza okukola naye si buli lunaku kubanga paalamenti y'amateeka mpozi nga mwagala kugijjawo bwe muba mwagala okugjawo paalamenti temwetaba mu kulonda kati nsereko byayagala okukola talina kwesimbawo alina kuyambako kibiina bagamba n'ababaka abaliyo tubajjeyo alina teekawo byangu tujjewo paalamenti eno kubanga tetuyambye nti bwogamba nti speaker of parliament nga byogera bituufu mubi mumulwanyisa aveewo naye togenda kugamba nti zibwanaagira nga nsamba tteke etteke tejjaawo tekyusa tteeka pozi ayagala mujja luzira
automatically era abajja kuyingira eruzira. Kakati ate munna Kawempe era tuddemu tulonde oba tumalenga Kawempe tefunyeemu wadde kube yaliyo bamusiba emyaka egi nga Kawempe tekiikirirwa n'avayo bambi musajja tunaabeera ku ndiri namaliriza afudde ate noona addayo ayagala kugenda wa naye ayagala kuyingira mu bintu bya kibuli. Ekibuli kiryokke ku ground naye wano twagala olutalo lw'ebitabo nti tuyingidde Parliament sipiika aleese ekiteeka ekijingirire ekigenda okunyigiriza munnansi ng'ogenda kijjawo n'ebitabo so sife kanzije nkigaayegaaye kuba tolina ansa naye tukugamba Nalukoola n'atuyiwa buyiyi but he is tested akontanyeeko n'abasajja mu kkooti abasajja enwaŋŋuli mu kkooti alira ku nsonga za Nuupu butereevu ku nsonga zaaki eza Nuupu nti omusajja mutaddeko kujingirira bibbomu naye yaliwa gwe mugambe owa bibbomu lwaki temubireeta gwe mugambe owa kino ng'abalala babugamba babaleetere mu balabeko lwaki bo temubasiba logically abadde alina lutalo lwa ndowooza ate ku leve eya waggulu esalawo abadde ne struggle ku leve esalawo senyumyamu bano omulimu gwe bakola ku ground mulungi nnyo naye twagalayo ko abagenda okugukola nga guli ku leve ekola ki esalawo ereetera omusajja aleese ekiteeka okugamba kino kizze kitya kuba nnakuwa ekizampo wano twalonda Umbrella 2021 bubi nnyo Kayemba Solo omuyimbi Hildaman omuyimbi Geoffrey Rutaya twalinako Alozias Mukasa Serukenya tulina omukyala omane Mpingo wa Kiso tulina bano Babagala tulina Kagabo tulina ni Kazibwe Bashir Mbazira to mention but a few tubuuza bwe twabalonda mwene embeera gye mwagala bataddeyo ki mu Parliament baginogoddeko akantu konna tugambe twagobayo ab'obutaayi nga bwe tulowooza nti ne Nalukoola wa butaayi bamulabanga wa butaayi oluzungu lungi bakoya ab'oluzungu bano abatali kuba bano bonna benyogedde nabo era bintu bitankana basoma naye nga sibe bali nabo tebali sharp bulungi embeera bweto bwe yajja bakoze eki mu Parliament we tugambira nti twafunayo 10 be twateekayo abatufaananamukko olabye kye bakoze bwe batuuse eri olabye kye bakoze bwe batuuse mu house tubalabye nga Bugundi ono owakira municipality Msemujunganda nti olaba bajja Semujunganda yali akasuka eno Nsereko Muhammad nga akasuka eno ne gundi najja sebo webisaati waffe munnaffe Alozias naye n'akasuka Alozias n'abaga mu twala eri kwenda huko arukik kati nga tewali ono muganda wange ani Hildaman bamuwa mukisa wano ku nsonga bya copyright nga kizze yayina ekikola ne bakimu preparing era n'akipresentinga ku floor n'akomawo ne bakimusaba Geoffrey Rutaya olwayogere n'endulu yonna yavuga mu house yayogera ndoze paka kati oluto lumuluma yayogerayo gumu ebiri n'aga waaye ndeka kati oyinza olowooza mulwadde naye mulamu muzibu ne ku Parliament oyinza ogamba fuleeyo kya oyinza nolowooza yalwala tali mulamu ababaka bannange njagala kusinzira no bategeeza ababaka baffe abalungi gye bali balamu tebalina buzibu bwonna tebateesa buteesa Parliament eyo kya Parliament nkambwe aje njagala osiigire omuwagizi wa National Unity Platform ekifaananyi bitundu bye Kawempe ne Uganda eyawamu Nalukoola ono okumuwa kaadi ekibiina kyonga ekibiina kyaganyuddwa kitya kuba omenya obulungi bwe kati twagala otubuulire ekibiina kyaganyuddwa kitya Nalukoola ekibiina kyaganyiddwa kiti omuntu ayige nti bannange decision yabadde singa tugendera wano nti Nuupu yalina okukyamuukirira mu 2021 ne bagamba bino bali mu kugamba sajja zene bibokisi yesibya amapesa lino liri eno lino liri eri n'ekikola
abalonzi bawoza kimu mwatutomeza kati Nuupu ng'ova ku Bobi Wine yatomeza eggwanga lino atya kuba ye yabagamba woolaba Umbrella kola ki tiikinga baali beetaaga ababaka mu anti kyenkugamba kati bw'oli baamugamba gwe woolaba Umbrella kola ki tiikinga nga kitegeeza waliwo ebirungi bye tugenda okufuna mu kutiikinga ki Umbrella kati Bobi Wine yennyini gyali yeebuuza abantu be yatiikingira Umbrella bakola ki abula kwejjira mu parliament bw'aba ayogera ennaku zino agamba bannange mubeetegereze luleete omutuufu Lulite yatuwa mukisa gwetegereza yatugamba gwe woolaba Umbrella tiikinga kati kyobala yaganye kale mbateeke mu musana era kati ebibuuzo bitono ababuuza nti nno lwaki bawadde gundi kubanga luli byali mu kasenge muyingira ne baba vetinga ne bakubuuza novayo ng'owangudde nalaba muganda ne Kasiba nti Moses ng'abuuza ku bantu ne bobuuza kati Kawalya nga babatadde wali ne Kasiba n'omubuuza Kawalya gwe baawa kaadi ne bo bagamba nti omwaka gumu ogwa Kasiba nti gwe yali mu parliament 2 ne tugenda ku Hansard enotinga byoba okoze ku floor of parliament kegube gumu Kawalya tagulina kuba parliament ya biteeso anti eri abagamba nti ffe tetugenda kulaga nti tuli active wali ku floor ne ground eno tugenda jinyweza n'enkubo za parliament ezo tujja kuteesa okuteera amasimu kuteera amasimu nagikolako program buuza bajjo nembaga babaka kibe mutagala kuddayo nti Kawalya abe Kasubi ne bakuba tetuddanga mukira babakira naki tetuddanga mukira ab'ekisajja ekyo nembaga lwaki omubaka nti tewali kyatukoledde engamba abadde nnyo ku ground ng'akola ki ategeka emipiira ayingira obutale nga obutale abukolera ki balina busakosako gwe ngamba yakatale batesimu nze saagala simukomerera naye nze obutale bwoyogeddeko ke Kasubi kalina bo bennyini bagamba nti bamulaba constituency akanene anti be baakuba essimu ekirungi benkugambye sigaye Kasubi tetumulabanga gwe funayo gy'olaba Kawalya kuba Segirinya lwaki abantu baamukaabira nti parliament yali tagisobola naye ng'okusakira abantu be yagezaako entandikwa byagana buki obulamu ne bugwawo naye parliament yali tagisobola Segirinya yali tagisobola baamusoma nako nga balonda speaker of parliament nakinyumiza dde abantu bamukebere oba nnimba baali kololaawo airstrip we balondera speaker wa parliament n'akola atya sijjukira musajja yavaayo n'amulonda nga we n'aleemu I nominate Segirinya Muhammadi naga Segirinya kataafe katabulire mu katebe geno noonye gundi eyo gyeri video Segirinya baamusoma yatuuka ne ku level egamba sisobola nga tasobola kyogera Muwanga Kivumbi ye yajja n'ataakiriza embeera Muwanga Kivumbi yavaawo ng'ayita mu bantu muveeyo kiki ekiganye ndujjukira nalabako neyavaayo era oba yali Nambooze n'asookoza Moses Ali ojjukira waawo naye ali Moses Ali yajja neyeegaanira yajja neyeewozaako naye Segirinya omugamba nga tamanyi bwe bagaana nakugamba nga tamanyi bwe babagaana Muwanga Kivumbi najja n'ataasa ki n'ataasa Segirinya mbeera yali nga parliament nkambwe kati nsereko byayogerako bayinza n'omuga ajja tukulonde kagundu kubiriza akakiiko kaako gwazze kuba ekifo mwobadde oli wa Nuupu gw'olina okukyeyalinga kosase yiiyo ne balyoka bakutemera per capita income voltage abajja kuddukayo misinde okitegedde naye wadde emboggaana akakiiko naga sijja obuvunaanyizibwa bwonna bwe babuwa omuntu agamba nja busobola oba sijja busobola kasitootuukamu ebyo sijja kusobola ate ekibiina oba okifiiriza nga balonda ow'ekibiina omulala ati kyenkugambye nti kati naawe otandise okukkiriza nti ozze gy'otasobola so nga ekibiina kyakwesiga
okikiikirire nti buli mulimu ogukolebwa wali mu buli buvunaanyizibwa bwonna obukolebwa mu paaliyamenti tusobole okulaba ebituli n'obubbi nga bamukwasa kosase nga baga kosase yiyo sereko bawe nga bayimira bawe bagambe nga atandika derinyo linuma so nupu kyeri mu kukola bw'eneeba egenze nakyo mu maaso kubanga abantu boogera ebintu bingi nyanagwe agamba nti miliyoni 100 mwaga bibadde mbu bitambula tambulirako nga bagamba bati naye mbu eriyo akasente akatambula in fact byatandikirawo nga Nalukoola yakalaga interest ne bagamba nti agenda kujja ne bagamba mbu yawaayo 3.5 miliyoni nga banda mbu Nyanzi oyo Nyanzi naye ekirungi Nalukoola yabyeganye ne Uma Lumagala leero mulabyeko ku TV emu ku makyanga bamukyazizza n'agamba ffe tebalina 10 kye baatusabye naye tuwulira agabungeesebwa nti eriyo akasente ke baawaayo nga Magala bw'agamba Magala ye nga abyegaana nti process yabadde nnungamu nnyo teri kasente ke baatuwadde naye tuwulira abatambuza rumors kuba tekiriiko proof zisigala rumors nti eriyo akasente akatambudde omukulu ono muwa kaadi nti waliwo ennusu omusimbi ogwatambudde oba wabiwuliddeko ebyo tebibulayo bisigalawo ebiri oli nayogera byayogedde oluusi biba bituufu kuba kakasente abantu bamanyi okakola ki okagaaya basigala bakalina so ekyasente kiyinza okubaamu obutuufu bwakyo kuba abantu awamanyikiddwa akasente katera okukola ki okutambula naye era byonna nga bimaze okuggwa ayiseemu tuminza nzikiziganya ne Nalukoola ne bonoonya bakompitita be sayidi eri kuba natunuulidde muganda wange FDC yaleese ani tugenda tuukawo awaaji kankubuuze na kino tuviire tusooke tuve mu nsonga za Nuupu then tuyingire akalulu akaawamu omuvubuka ono abadde omuyambi wa Mamadi Segirinya Mamadi Luswa Luwemba olunaku lwe baagabye kaadi olunaku lw'ejjo teyalabiseeko ku kitebe kigambibwa ye kennyini yavuddeyo Luwemba yabadde omuyambi wa Segirinya jukira nti ababadde bavuganya babadde 10 era nga bwe bali ku debate kati olunaku olw'ejjo lwe babadde basalawo ekyenkomeredde teyalabiseeko Makerere Kavule abamunoonyeza akaawo ku masimu yabagambye ajjanca lwe Lwokuna ayogere kikyazaako naye tuwulira mbu ayinza okujja kubwa Namunigina kimulekawa ye ng'omuntu nga azze mu kalulu ako kubwa Namunigina kyakubiri kikosa kiti ekibiina ekya Nuupu kyagamba nti kyekibiina kye ate kati ye alina gwe yasaba kaadi ayinza okuba yagimuwa tomanyi gwe Segirinya tiwamulabye ku malaalo namulaba ayinza okuba yagimuwadde kati mmwe nga mumulwisa nga ye Segirinya yamuwadde ki kaadi amaanyi ga Segirinya ne gatasobola konvisinga bakulu mu kibiina yawadde ono ye yayise eno gwe gwe baaloosa kwe kwagala okujja ku bwa Namunigina kwe kwagala okujja ku bwa Namunigina omulala ayinza okuba ayagala kukola statement ye omanya kya mirundi ebiri kimenya mateeka bayinza okubuuza kimenya mateeka ga constitution ya Uganda nekimenye ekibiina kye nawulidde mbu baagize balina documents ze basayininze wali mu vetting memba yenna eyaza okuvuganya kaadi yatadde omukono ku kiwandiiko nti bwe batampa kaadi sigenda kujja kulwa Namunigina ku lw'ekibiina nti okkiriza nti nzikiriza peni n'ekaaba mukyabaddewo okitegedde kati anti amateeka ag'ekibiina weegali naye ate tetunatuuka ku twali tulina okufuna omutendera bwe gubanga ekibiina kye kirina okukukkiriza bakikukkiriza the moment nti bakkiriza ba independence okujja mu parliament
obwannamunigino obw'omu nti nzize nga nze kati buli muntu waddembe mbadde mu Nuupu kati ate nzizenga nze bw'otakkiriziganya na byavudde mu kibiina oli waddembe okusinziira ku ssemateeka y'eggwanga okujja nga independence Electoral Commission kyekugamba kati ye nga ye omaye osobola n'okusalawo abantu bonna ba Nuupu abamu ba Nuupu abamu ba bibiina birala abalala bali bavudde mu DP ne bajja mu ki omulala asobola n'ogaa Nuupu okusinziira ku byenda by'ebirubirula byayo ate olala ayinza okugamba tebandabye mu maanyi naye ground yempaga eno ye tayimu yange naye byonna biba biwedde ogwo mululu bowaze ku muntu babasengejje except ng'ayinayo notices ziraga nti yabbiddwa kuba results oba marks ze babawadde Nalukoola yafulumye na 71%. Umaru Magale yakutte ekyokubiri yabadde na 52. Abalala tebawezezza wadde n'ataano. Nsereko w'ebibokisi singa tufuna marks yafunye 12 za bibokisi za bibokisi 12 kati nalabye nsereka azirisi yazirise bamuwujja ebintu nga bimusobyeko mbutu nga takkiriza nti Nalukoola yamusinze ensumika alabira ddala nga kizibu era kyamuleesa akatuuyo nalabye ambasada bwamusumulula ettaayi nsereka afune ku busizo naye nga takkiriza nti ddala kituufu wabaddeyo omuntu eyabadde amuwunyamu awantu awo so naye ye yamaze endowooza n'agonda Nsereko Nsereko yalwadde tannaddangula katumulinze tulabe reaction ye kati aji tutunule kati ne mu kaluuka akawempe eyawamu akawamu north yes by election ye no NRM erese ajati Farida Nambi family nene ne mu kibiina botunya kitaawe simutene FDC ye tuleetedde Khalifa Aganaga abantu kye bagamba nti wamuleka ku ttaka era mbantu abettima tali kujja mu bitabo bye Khalifa wamukuba yakeesowolayo dayo ye n'omugira ddala mu bibala ebyo naye FDC gwerina then wakosi nayogera ku FDC era bakyamulina ku kye yakola akyaliwo namulabye gyakola kandi bagimuwa tewakyaliwo byakugivuganyaako yiye era ejjo yayiseeko mu bitundu by'empereeru eyo n'abantu benga 15 bantu babadde nalabye nga bamuwagira abalala bajja baweze ng'alaga bawera bagamba kyekyo amaanyi agalina ne Big Eye yatandikiddewo da campaign wawamulabye Big Eye tournament kati yakategeka 2 ey'abato n'ey'abakulu Nansana municipality agamba nti Zambaali tojja kusobola n'aliyo Wakayima Musoke tojja kusobola Wakayima talina byabakoledde ye Wakayima tajja kudda okusinziira ku kibiina n'amaloboozi g'abantu ate no waliyo omulala bamuyita waliwo Kaana Kambaata John Bosco ate bangamba bonna basinga amasanyalaze nambeemu yaliwo Kaana Kambaata nayiseekaawe Nansana nambeemu sawa baba wajja nangamba Kaana Kambaata omumanyi nangamba Kaana Kambaata tomanyi Kaana Kambaata Kaana Kambaata w'amaanyi kati no okyali Innocent Tegusuula Tegusuula yavuddeyo yagaye sijja kusobola yawulidde competition nga muliro naddayo nakawawe era kaadi yajagala wabadde wali ku kanso tewaba wamugambako yagambye nze kansigale wano yavuddeyo eri wali kitokota ngera bwe kitokota gundi Lubaga eyo Maserengeta South Lubaga South inkambe tuwali Alozias Rain yamanyi kaadi bagimuwadda nkugambi amanyi yagiina waliwo Abibu Buwembo waliwo Katongolo oyo Julius waliwo n'omukyala Ujinia Nasolo Yesu NRM jali wa DP nasala nadda mu National Unity Platform awo nawo waliwo okulya n'okkomba Sowani akalulu kagenda kunyumira kibiina kya Nuupu n'emmambuka eyo gundi ewabadde Sewanyana Makindye West waliwo Musiri naye nawulira nti Musiri bamuwadda kaadi alinda gifuna Musiri naye ajja Musiri David Makindye West era ekibiina mbu Mulyanyama naye yagambye ajjaawo ate nga ajja kuwa meeya bamugjeeko obwa meeya bataddewo gundi
musajja wa Fonani abadde Nakawa bali mwezo akoma ku bwa meya nawulidde mbanda bagamba muloko eringa eyagala omugoba omusimba mu lukwago ani gundi bali mwezo anti bali talina mukumanyi alina credentials z'obwa meya yali meya we Nakawa nange ndaba alina mukumanyi bayinza okuba bamutunulidde lwekyo ate musajja mukozi waliwo n'omukyala Zahara Luyulika abadde speaker wa KCCA naye ajja ewabadde Sewanyana awo nawo waliwo okuvuganya kagenda kubanyumira abantu abagenda okwesimba ne katuli mukeeka w'empe kati kawempe olaba agenda okukayisaamu obuyisa nga akamba emuzigo guno Nalukola agenda kuba mu MP bandi mulangiridde bamulangirire ng'obudde Nalukola singa waliwo etteeka ewerisoboka n'olwaliwo kuba democracy asaba kirala singa kisoboka obusevinga sente z'omuwi w'omusolo Nalukola bandi muwadde bwibwa kuba alina obbawangula era simayo bagenda kuba campaign kuba bagamba ajati Farida Nambi ono omanyi Kawempe oyo waliwo fact ennene ey'obusiraamu yensonga lwaki mbwena alemu gwe yaleese anti teri gwe baleese nga si musiraamu ate Nalukola wankizo mukko Nalukola si musiraamu musiraamu naye ate alinamu n'ebyensuusuuba nti looya wa Supreme Council n'egyekibuli yagikwasaganya Nalukola n'abantu ndabika lususu we lubulabulamuko naye ng'ate n'akasente akayina akaddala katalinyirira bwe kiba bwe kityo akyuse sente sente mwami Nalukola alya ku sente zo abantu balowooza talina kyalina musajja wa nga naye musajja mukozi mugagga muvundu naye munnange Nalukola ayimirira awo n'ogamba bajjo ye muvundu bw'obateeka eno ne bajjo oyinza olowooza alina oluganda kwa Bitex Nalukola ng'omubiri mugumu nnyo musiwuufu nnyo tegulinaamu mazzi galeetamu kalika oba asiiba simanyi ali ku ssente ye alye ku ssente n'ebizigo agula ebirungi ebimuggyako kyendaba kalifaagana gaye agenda kukola atya agi 226 wano agenda kuyisaamu buyisa 226 era akomewo ku Nalukola kuba nawulidde mbu amateeka ga Nuupu mbu bwe bakuwa kaadi emyaka egi 5 era Nalukola tewagenda bbaawo kamyufu ka kibiina andi bakuwa kaadi 226 agenda kujja gwe baawadde yagenda n'otwala mu kali bwe kirina okuba mpozi ng'alina byakoze ebitakola ki ebitasaana tatambudde bulungi n'emyezi 3 anaakola biki alinawo omwaka anti baddamu ku fulaaga mu gw'omunaana baddamu gaba fulaaga anti ye tajja gibaamu naye paalamenti oba okiika paka mwaka gujja mu gwokutaano alinawo omwaka mulamba n'ekitundu ng'apuruvinga okupuruvinga akulina paka gwa 8 gwa 9 naye okusigala mu paalamenti paka mwaka gujja kuba paalamenti lwegira ne baddamu oba mugwakoneebwe watyo ne bagira ne pulezidenti ekyo ne kiggwa kuba bateekawo that allowance abakaayana pulezidenti bwe waba aliwo transition eyo kukyusa mikono so osigala okyabojjererayo mpola paka bwe balayira ne bakuwa bbayiyo oba n'okontinuwinga era singa mbadde mubaka nga njagala kumulumirirwa abantu banditugambye omubaka ali mu paalamenti bwoddayo tebakwongera mu motoka nese oboddayo bakwongera bwoddayo bakwongera bw'oba wajjanga okomyewo gwakubiri nga bakuziza kati olaba Namboze gwe sigala ng'ovuga eri olaba Namboze yakatwala emmotoka nga 5 teziwera ali mu mmotoka 2 yajja mwaka ki yajja mwaka ki yajja ali mu mmotoka 3 ozirabye ziwera 3 kuba waliwo kalike yeesimbawo akabiri 11 ne bazuuzumba era n'agifuna olwo baamukyankalanya mu kooti yajja ekisanja kibulako omwaka gumu gwe wootuuliramu emmotoka ye ne Bobi Wine yajja baamuwa ne bamuwa eya 2016 batugireko emmotoka kati labamuwa mu 2014 16 n'ayimirira mu layini sirina mpuga ali mu mmotoka 5 okitegedde
kati beba batugamba nti balumirira eggwanga njagala basiibula era siibula naye nze nkuganye Nalukoola yalayidde dda kuba bw'otunuulira webu ze zigenda mu maaso mu kibuga naki nupu ekyali waggulu. Yes, bwetyo bwe tutambudde olunaku olwaleero tubadde n'omukulu Haji Nudini Ntege nga tukuba torch mu kalulu k'ekawempe ey'omumambuka by election n'ebitambula obaolya mu byobufuzi by'e Kampala, Uganda. Ganja Fad ge mannya. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.